nga gavumenti ya Uganda etandika okuwandiika abantu ab'okufuna ensimbi ez'okwebeezaawo mu kiseera kino eky'omuggalo enkya y'olunaku olwaleero abamu ku bammeeya ab'eggombolola ezikola ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala saako abakulembeze ba gavumenti ez'ebitundu mu Kampala wamu n'emiriraano batabuse olwa gavumenti okubasuula ebbali ku ssaawa esembayo. Gavumenti ya Uganda olunaku lw'eggulo yalangiridde nti egenda kukozesa ebibalo by'ekitongole ky'ebyebibalo ekya Ubosi okumanya abantu abatuufu abalina okuganyulwa mu buyambi buno ebibiina by'abakozi abakosebwa ebibataba so nga ku batakisi bodaboda ne bbaasi abeewandiisa ne gavumenti bwe bokka bagenda okulowoozebwako. Meya wa Gombola ye Kawempe Dr. Emmanuel Serunjojo Weddembe agamba nti mu masoso ag'ebyalo wamu n'enzigotta gavumenti tegenda kusobola kutuukayo nga tekozesezza bammeeya wamu n'abakulembeze b'ebyalo ebyenjawulo era nti yandisoose na ku bakulembeze ba byalo nga tennaba kukola kusalawo kwa kussa ku mwanjo bibalo by'ekitongole ekya Ubosi ebikadde. Ku mulundi guli bajjamu abakulembeze abalonde ne baleeta ab'amagye ne baleeta abantu baabwe ate abamaze okweraga nti be basinga obubbi kubanga mukulembeze w'eggwanga baakaaba bulijjo nti abantu bakola nabo babbi era ekikakananga process tegenze bulungi kati ate ne ku mulundi guno era z'ensobi ze baagala okukolako so ekiseera kyonna bw'obanga okolera bantu tosobola kujjamu bantu be baalonda kuba omuntu buli kitundu kyalonda omuntu nga kikakasa nti ono yajja okukyanguyira ajja okwanguyira abantu abo bennyini abasinga obungi abaamulonda so nze mbakakasa ensobi gavumenti zeekola eza buli kiseera ze zigenda okuviiramu eggwanga lino okubeera mu katyabaga na kino kye bakola ekyokugaana abakulembeze abalonde okubeera mu nteekateeka z'okulabirira abantu baabwe okubawa ensimbi okubawa ebintu by'okubeerako si ekyo kyokka n'okubayamba okulwanyisa obulwadde bwa covid ne balowooza nti nno banaagenda mu disitulikiti gundi bajja kuteekayo RCC. Meya wa Makindye Ali Kasiri Nganda Mulyanyama agamba nti gavumenti olwawulidde okufuna kw'ensimbi ez'ekitongole ekya AMF abakulembeze mu gavumenti ne bafuuka ekizibu so nga n'obukiiko bw'ebyalo tebwalowoozeddwako. Lwaki buli kintu kyonna ekibeera mu ssente kasita ekibiina kya IMF kyagambye nti kigenda kuwa ssente e Uganda olwo baatabuse so n'olwekyo teri kigenda kugonjoola nsonga za Uganda nga mwami Museveni yekka amanyi nti ye mukulembeze omulonde asobola buli kimu. Ba LC ba mugaso mu nsonga zino mu kulwanyisa ekirwadde n'okugaba ebintu byonna obuyambi obubabuze mu bantu bameeya bakansala ba LC5 so n'olwekyo kuno okulabula kw'amaanyi bati accountability ng'ebintu biri bwe baabibuza ku phase 1 eya covid ne ku mulundi guno bwe baagala tetukimanyi bulungi nti ssente tezigenda kutuuka mu bantu kubanga teri tawunikira akamanyi bizibu biri ku kyalo ku byalo tekuliko task force kumiruka tekuliko task force etandikira ku division. Kabuzi Godfrey Semwanga nga ye meeya owa Ssaabagabo Makindye agamba nti webituusa abantu boolekedde okufiirwa ensimbi zaabwe wakati mu mbeera eriwo. Bwe yatuuse okugyamu abakulembeze ndowooza yafunye ekizibu kinene kubanga teriiyo osobola kuleeta nteekateeka yonna oba poliisi n'ogituusa wansi ku bantu abagyetaaga ng'oggyemu abakulembeze abalonde era ndowooza bw'obanga otunuulidde enteekateeka yaayo ejja kulemerera kubanga abakulembeze abalonde be balina abantu ba wansi be babamanyi abantu abali obubi tugeze 0C1 kubanga tukozesa 0C1 ani agenda okubuulira nti bano abantu beetaaga obuyambi era final ojja kusanga obuyambi bugenzemu abantu abali obulungi. Wabula minisita avunaanyizibwa ku Kampala Ajati Minsa Kabanda agamba nti bano tebakyalina kye bayinza kukyusa newandibadde ng'okwemulugunya kwabwe kutuufu. Bayinza okuba batuufu naye kati kabineti bemaze okusalawo oba tewakyali kyakukola kubanga kabineti yasazeeyo nti abakulembeze tubaleke bakozese ba town clerks nabo bantu baggwanga bakozi ba ggwanga tebabakola ekintu ekyo. Akulira eddwaliro ekkulu erijjanjaba ekirwadde Lumiima Mawuggwe ery'Entebbe Grade B Dr. Muwanga Moses agamba nti omuwendo gw'abantu abakwatibwa ekirwadde kino gutandise okukendeera olw'abantu kaakano abongedde obujjumbize mu kugondera ebiragiro eby'okwekuuma n'okwerinda ekirwadde kino. Dr. Muwanga Moses mu kwogerako ne radio Kyabasa annyonnyodde nti omuwendo gw'abo abazuulibwamu COVID-19 ensangi zino okukendeera era kivudde ku bujjumbizi obw'okufaayo okwegemesa era nga kaakano abantu bangi bajjanjabibwa ne bawona awatali kubonaabona nnyo.
Dr. Moses Muwanga nga yakulira eddwaliro linagamba nti abalwadde abasukka mu 1,405 be bakajjanjabirwa mu ddwaliro lino nga abasukka mu 1,000 basiibuddwa kyokka abasabye basigale nga bagondera ebiragiro omuli okwambala masiki okuwaŋŋana amabanga saako okukola dduyiro n'okwekebeza amangu nga waliwo obubonero bwonna obulabiddwa. Abalwadde bonna be twakajjanjaba bawera 1,405 naye nga tuweza abalwadde abawezanga 1,200 nga mu 2,4 abawonedde mu ddwaliro nga tubasiibudde. Ye tulinawo abafudde ndowooza bagendanga nga mu 100 awo okuva we twatandika okujjanjaba COVID kati mu myaka mulamba. Tukubiriza abantu beekuume nnyo kubanga kati obulwadde bukwata tebuliiko nti oba muto oba mukulu yenna gwe bukutte bumuyisa bubi nnyo. Kati abantu balina okwambala masks zaabwe ne beekuuma ne balema kufuna buzibu. Okugemesa nako kulungi nnyo kubanga abantu betufunye nga bagemesezza tebafunye buzibu bungi nnyo naddala mu feezi eno gye tulimu. Dr. Muwanga Moses agambye nti newankubadde nga kituufu waliwo abantu abafudde obulwadde buno embeera kati yadde yeeraliikiriza naye tekyeraliikiriza nnyo olw'okuba nti abantu bongedde okumanya amaanyi ag'akawuka ka korona n'amakubo mwe kayita n'addamu okulabula abalina endwadde enzibu wamu n'ez'olukonvuba n'ezo ezitasiigibwa babeere beegendereza nnyo bba ate bongeremu nnyo amaanyi mu kwetangira ekirwadde. Tulina n'abalwadde be twasiibudde ne feezi eno bw'obozze mangu ne tukujjanjaba mangu ne tukuwa oxygen n'eddagala bawona ne basiibulwa naye nga kyetaaga n'opreventinga n'olema kufuna buzibu obwo. Ddala abantu abalina comorbid factors nga pressure, sukaali, abaliko balina HIV oba balina kansa ate abo obulwadde bubayisa bubi n'abakyala abalina embuto. Naye kati tebuliiko myaka tufuna abaana abato abakulu abakadde bonna age yonna tugifuna naye ate bubeera n'obulwadde obulala tebukuyisa bubi nnyo kale tufuna variety y'abalwadde bangi. Eddwaliro yaffe erina oxygen plant. We lutuukidde olunaku olwaleero nga baakazuulibwamu obulwadde lumiima mawuggwe mu Uganda bawera 7,934 nga ku bano abantu 5,282 bajjanjabiddwa ne bawona mu malwaliro abali ku bitanda omuwendo gwetoddeko n'abantu abalala 31 okuva ku bantu 1,211 kati esigaddeyo 1,118 wabula nga abaakafa bo kati bali 989 mu bbanga ery'omwaka ogumu n'omwezi atenga n'emyezi 3 atenga abagemeddwa baweze 8,443. Manya obubona obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Dembe lya muntu okwekubira enduulu mu kkooti singa alaba nga gavumenti erina engeri gy'erinnyiriddemu eddembe lye nga munnamateeka Frederick Robert Kalule bw'annyonnyola. Omuntu yenna yandyagadde okugenda mu kkooti asobola okugenda mu kkooti ya ssemateeka ng'ayagala kkooti etapute oba ddala ebikolwa bya gavumenti eno tebityoboola ssemateeka mu nnyingo eyogera ku ddembe ly'obuntu eddembe ly'obuntu ez'abannayuganda kubanga bwebanga esosodde neefunamu ka gurupu k'abantu kebeeyamba ate ng'abantu bonna bali bubi nnyo ng'ate ye yateekawo omuggalo guno. Kakati kkooti taputa oba ddala ebikolwa bya gavumenti eyo tebityoboola ddembe ly'abantu nga tuyita mu ssemateeka. Abadde akulira ebyekikugu n'abakozesa embabule eyayimirira obwantoogo n'ategeeza nti obwakabaka bwa Buganda tebulina ttaka ku mbuga y'essaza Mawogola akiguddeko abamu ku bakozi bwe bamutegekedde akabaga akamusiibula abakulembeze ba disitulikiti bonna n'abamu ku bakozi ba gavumenti ne bakazira era tebakeetabyeko. Omusasi waffe omulangira Jimmy Sekabiito yalina ebikirawo. Akabaga kano kabadde kalina kutandika ku ssaawa 6 naye katandise ku ssaawa 10 nga okutandikira ku ssentebe wa district Patrick Nkalubo abakakiiko akafuzi olukiiko lwa kanso bassentebe n'abamu ku baami b'amagombolola teri yakalinyeeko n'abamu ku bakozi okulina abakulira ebitongole era CBS bwe yogeddeko n'abamu bategeezezza abadde tebalina gye bajja ssanyu n'omuntu atawa Bwakabaka kitiibwa anyigiriza abalala atawuliriza okujjako abo abakyala bokka Kaawo Wire Batalingaya abulayo
omwaka nga gumu awummule yakyusiddwa n'atwalibwa e Bushenyi olwo abadde eyo Malik Mahaba n'aleetebwa e Ssembabule nga ku mulundi guno mu kumusiibula lwabaddewo ekyenjawulo kubanga empigi gye yava okujja eno baakuba eŋŋoma n'okukola akabaga nga bamwekulisa saako e Kasese awamu ne Soroti era bwe yabadde ayogera yategeezezza nti abaakoze kino baamukakasizza nti bamwagala tikyokka abo abatazze nabo baamulaze nti tebamwagala. Abakulembeze bano bagambye nti newankubadde ono agenze naye akyalina ebibuuzo bingi ku nsimbi eza COVID obukadde 160 ababaka b'Essembabule ze bazza n'ezo ezaava e Kampala ensimbi ezassibwa ku kazimbe ku ttaka ly'Obwakabaka era nga ne Minisita Pacis Namuganza yamulumiriza ne yali RDC Nixon Nwagaba awamu ne Dr. Eri Muhumuza saako ettaka lya gavumenti ery'Ekakinga eryatundibwa n'omumyuka we Michael Kakulu awalina okukuumibwa ente ez'akalusu saako ensimbi ez'enguudo n'ebidiba eby'amazzi akasiimo k'abaali abakozi n'ebirala bingi. Nze Jimese Kabito ku lwa CBS wano e Ssembabule. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agaca Basafama. Ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti liigi y'ekibinja ekyokubiri eya FUFA Big League sizoni eya 2021 emipiira egyasigalira egy'okusunsulamu ttiimu eneesogga liigi ey'ababinywera ya Uganda Premier League gyakuzanyibwa okufunako ttiimu eno. Omuggalo ogwava ku Lumiima Mawuggwe gwagenza okujjanga kiraabu nnya okuli Proline Nyamityobola, Black Power ne Kadafi nga zaakakasibwa dde okulwanira ekifo ekimu ku bifo ebisatu ebya kiraabu ezigenda okuzannya mu liigi y'ababinywera sizoni ejja. FUFA ebadde yalaga ennaku z'omwezi 27 okutuuka nga 29 omwezi guno okuzanyirwako emipiira gino kyokka tekyasobose olw'omuggalo gwa korona. FUFA ekakasizza nti nga bakolagana ne National Council of Sports bakwongera okukubaganya ebirowoozo ku ngeri emipiira gino gye giyinza okuzanyibwa wakati mu kugoberera amateeka ag'okwerinda COVID-19 ate n'obutakosa bazannyi. Kiraabu bbiri okuli Tolo United n'Alwairu zaayitamu dda okuzannya mu Uganda Premier League sizoni ejja nga kubulako ttiimu emu okuweza ttiimu esatu ezigenda okusikira Kyetume, Meida ne Kitala ezasaliddwako okuddayo mu Big League. Mu katundu kuno kwe kwaffe n'ennono ezaffe eza wano. Kabaka Nakibinga omulwanya mmuli we yatuuka ku lukalu lw'e Buganda okuva e Ssese n'ategeeza bakyala be endagaano gye yakola ne Lubaale Wannema era n'ababuuza omwetegefu ku bbo okuwaayo omwana we okuliyirirwa Wannema singa kyobe bamuttira mu ntalo. Mu bakyala ba Kabaka bonna Nanzigwa w'Embogoye yasuubiza okuwa Kabaka omwana we aliyirirwe Lubaale Wannema singa mutabani we Kibuuka baba bamusse nga Nakibinge kuno kwe yasinziira n'alagira Abaganda abaaliwo n'abaliddawo okuwanga ennyo Nanzigwa ekitiibwa. Nga tugenda mu geebweru sooka ojjukire bino. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 30 omwezi ogw'omukaaga ogwa Ssebaaseka omwaka ogw'2021 bwe lwali bwe luti mu 2015 gy'emyaka 6 egyakayita eyali omwogezi w'Obuyisiraamu ku kasozi Kibuli Sheikh Hassan Ibrahim Kirya yatemulwa n'ava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 49. Sheikh Ibrahim Hassan Kirya bamusasira amasasi mu bitundu bye bweyogerere mu Wakiso bwe yali ng'ayolekera awaka nga yali ayimiridde okukyama okubaako byagula nga baamukuba amasasi baali batambulira ku pikipiki ne bamulesa bannamwandu ne bamulekwa. Mu kavuvuŋŋano abakyamu mwe baakubira Hassan Kirya amasasi agaamutta waliwo n'abantu abalala be baalumyanga Kirya we baamuttira yali yategeezaako ku b'ebyokwerinda tyawulira okutya mu mutima tyakadde konna yandituusibwako obulabe. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Yaliko omukulembeze wa Ivory Coast Professor Lorek Oudou Bagibo alumbye kkooti y'ensi yonna ewozesa bakalintale ya ICC agirangidde mu lujjudde terina kyekubiira ng'ate yandisuubiddwa kuba nampawengwa ng'ekituuti kya mayiro. Lorek Bagibo yakomawo gye buvuddeko mu Ivory Coast oluvannyuma lw'emyaka 10 nga taliiwo era nga yakwatibwa mu 2011 oluvannyuma lw'okugaana okukkiriza ebyali bivudde mu kulonda n'alemera mu buyinza nga bwe baamukwata baamutwala butereevu e Hague mu Netherlands kyokka oluvannyuma kkooti eno n'emwejjereza emisango gy'okutta abantu. Lorek Bagibo asinzidde ku kyalo gy'azaalwa eky'e Mama gye bamwaniriza mu butongole n'agamba nti kkooti ya ICC teyeetengeredde era byekola tebitegeera erina abaagissa mu nkwawa abagikozesa okutulugunya abo be batayagala era batakkaanya nabo mu ngeri y'omunaku yamala ebibamba obwana bw'emmese bwe bukuza obwembwa.
Bagiba abadde ayogera wakati mu miziro egy'amaanyi egibadde gimukubirwa abawagizi b'enkumi n'enkumi bw'avudde mama n'ayolekera ekitundu eky'Ebbulozoni ng'eno agenze ku malaalo ga nnyina Margaret Gaddo eyafa emyaka 7 egiyise nga Bagiba ali mu kkomera era n'amuyiwako obutaka. Agavudde mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gaagano. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti abakyala abazito abali embuto okuwangaalira ennyo mu bifo ebirimu omukka oguva mu bidduka n'amakolero tikyandibaleetera okuzaala abaana abakosebwa ennyo embeera y'omugejjo mu nsi. Abayivu abayagalanga ekinyumu ky'okugenda okulambula nga bakomawo bayimba nti driver gyongeza omuliro. Okunoonyereza okwaluno bakoledde ku University of Colorado Boulder mu America ne balondoola obulamu bw'abaana 123 ne bannyaabwe nga babazadde wamu ne babeeredde embuto. Bakagezi mu nnyo bagamba nti omukazi ow'olubuto bw'asika ennyo omukka ogw'amakolero, omukka ogw'ebidduka n'omulala omubi naddala ng'olubuto lukuze nti omwana bw'azaalibwa emyezi gye egisooka gisaanikirwa nnyo omugejjo ogutali gwa bya bulamu olw'obulabe bw'omukka ogwo. Abadde katabansonga mu kunoonyereza kw'omulundi guno Dr. William Patterson agambye nti n'eddagala erifuuyira ebirime nalyo omukka ogulivaamu ow'olubuto bwa gusika ennyo nagwo era gukosa enkula y'omwana atannazaalibwa bw'azaalibwa omugejjo ne gumwefunira. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.